Katonda bw'aba anaakujjukira bw'ofunanga ssente leka zitwala gye zisobola okukuttira. Abantu bafuna ssente n'atandika ate okuziwa ab'ebyobufuzi abataamuwa. Ab'ebyobufuzi aboolaba bakujjukujju. Alaba otandise edduuka mu kitundu najja naga ne bonookubirayo ebipande bibiri. Olwo otandise okusiriwala. Okubire kansala ebipande bibiri bisatu bina bitaano oli musiru. Gw'osobola omugamba ne bonoosubulirayo katoni bbiri n'ozimpa. Kola emirimu gyobeera ku mudaala gwo. Toteeka ssente gy'otaazijja. Ssente zo zivudde wa Katonda, zigabaneko ne Katonda. Byansi byakuleka. Yamba abalwadde, yamba abateesobola. Togeya gwe bagoba mu muzigo, musasulire renti aggweyo. Naye toteekanga ssente munnabyabufuzi. Ajja kukulimba omukubira ebipande akumatize, kumbe embega gwolowooza nti wa opposition, kumbe wa gavumenti. Mu nsi yonna zibeera ne opposition eyaddala ne opposition gye zeeteereddewo. Ng'ogenda okuwulira nga baga nti owa omuzigo guli bamunonye, n'omanya nti omuzigo guli bamunona bati, kumbe neyiba we omanyi munyuka n'olema okuyingira okwebaka nodda bwabweru okwasama ku luno agenda ateekwa ateekwa mpozi nga ateekwa buteekwa ne neyibawo nenaga nti ateekwa okugenda ateekwa neyibawo yenaga nti ekikulu tujja namukuba jeeke n'oyongerezaako nayo jeeke temala tumutte. Kati ye ng'ayingira nga yeebaka enkyo oba wakayimirira ku luguudo lwe pa tolina na transport ng'ofuna entambula ya drone ya bwereere. Kubira Mukama engalo ez'amaanyi oba amagezi gaze.